Isobanura bulungi ate buterevu nkwanirizaako program gwekwebwa munongere nebeera buli lwakuna wano ku YouTube channel ya Lucky the Best nange omuweerezaawo Lucky the Best mukwano samusonyiwamu ku ddoboozi lyange niyinza okubeera a bit low oba kifuba kigenda kunnuma simanyi naye nga nkwaniriza nnyo mukwano eyakaneeyungako. You've just joined the family. Tukwaniriza is here to be your family. Yes, mukwano beera ng'osubscribinga, likinga, commentinga, sharinga, tukeyanziza nnyo kyona kyo contributinga mukwano neyanziza nnyo ddala ate nga otwala akakisa kano mbeere nga nkulisayo mwena abava okukola ondabye ku makya nkwagaliza birungi byerere munaku ate olwokuna mukwano nkugamba like I wish you all the best mu kyonna kyobala mukwano. Mumbere yenyine njagala nsasire mwenna abafunye ebizibu ebiteebereka nti nga kibi abafiiriddwa emirimu kibi nnyo kibi ddala abafiiriddwa abantu kitalo nnyo kitalo ddala eno tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu abeere nga abagumya b'emikwano embeera eno ate tubeere nga tugiyitamu bulungi nnyo ddala ate mukwano abafunye birungi ogamba kimu nti alhamdulillah Mungu neyanziza okubeera nga okugamba obeera wakisa jeedi nombeerako nekyukyumpa oba obaolyawo waliwo akyetaaga naye akiwadde ggwe lwaki tutwala a minute or a second nobeera nga ate ogamba alhamdulillah oba nti neyanziza okubeera nga munnange ompa kyompadde. Omanye ebiseera ebisinga twerabira tulukinga when you're looking upon something ebiseera ebisinga oyinza okwerabira Kangamenti, if you're chasing a big dream, or you opportunities in entonotono, you know, you look down on them just because only focused, which would have been good, but sometimes maybe you shortcut, you know, Obanga, you have to still go through that process. I don't know why. Sometimes to wear carried away with, I don't know, netuleka these small opportunities. So appreciate kyonna ky'osobodde okutuukako kuba nze nkiddamu every now and then. Woli gw'olaba nga embeera ekunyigiriza olaba nga kyekisembayo naye woli waliwo eyeegomba okutuukawo. Olina omutwalo gw'ensimbi mu nsawo, you're not contented, which is okay lwansonga you're aiming at getting maybe 20 or 200 okitegeera, but someone is yearning and praying for that mutwalo gw'olina. So whatever you have, kasitoba ng'oli mulamu, kasitoba nga tolina wakuluma, ne bw'oba n'ekikuluma waliwo aliko oxygen gw'okyassa. Do you know, like, simanyi nange yakiphrasingam bulungi. Like njagala tubeere a bit appreciative ku kiki tulina. Kuba wallahi bw'otunuulira around you, sijja nakusindika wala, tunuulira ku bantu abakwetoolodde, you look at someone n'ogamba, I wish I can be that person, you know? I think I can be that person. Why can't I be that person? Like, as a question, not because you're jealous or something, but you gala obeereko ng'oyo. So nga tena yalina gwe yeegomba n'oyo bwati yesako bwe kiweegenda. What do I mean? Appreciate what you have. Ransonga waliwo akyegomba. Kagube mulimu, kagube bulamu, kasitoba ng'oli mulamu, ne bw'oba ng'olina kasenyiga, may God heal you. Naye ate tekitegeeza nti beera ng'obeera mu kubagiza bannange kasenyiga kanuma oba omusujja gunuma, waliwo aliko oxygen. Okitegedde mukwano naye nga nkwagala nnyo gwe abadde kwegamba gwe ampadde obudde okubeera ng'oliiza Lucky the Best. Leero biki byazza okwogerako? Leero njagala kwogera ku mulama gwe twalagerako Saturday, njagala mbeere nga nguttaanya. Kino kigenda eri ffenna naye okusinga gwe ali mu comfort zone yo. I don't care if you come from a humble family or you come from these rich families. Okitegeera mukwano? I'm talking about everyone here. But I'm going to give an example of omwana akulidde mu life ennungi, omwana akulidde mu tubayita abagagga, okitegeera akulidde mu maka g'abagagga, and you're there comfortably seated in your comfort zone. Yes, you're educated, good for you. Yes, you have connections, very good, but you're not using them because you feel like it's not yet time. Yakubeera ng'otandika hustle, and thank God your parents did it or made it. Nti balina we bali, you cannot starve. Nti ne bw'oba nga gy'oli opangisa oba oyina amakaago, you can still call your parents and be like, Daddy, you know I'm not well, but I think can you send me 1M? And
yeah, you're fortunate enough that your parent can still provide for you. But I'm just asking you one question. Singa bucha kumacha nga mukadde wooyo gw'okubira essaawa nakuweerezayo omutwalo oba akakadde nga takyaliwo. What are you going to do? It's above, it's beyond being spoiled. It's now, I don't know, what should I term it? Kugamba Chiruma, still a thorough review about the Saturday version. I told you all about that audio and everything. Naye kati ngenda kiyita mu lukwakwayo though nga njagala okuttaanya ebintu ebimu, right? Kugamba oli awo oli mu myaka 25, 26, 27 kwasatu. Yes, bw'obanga oli wa mukisa nga tokuze bubi ng'abamu kuffe, ng'okuze bulungi, that not many people can tell your age. Naye nze nkubuulire teri kya mutawaana nga kwerimba. Once you lie to yourself, that's the biggest mistake you can ever do. You know why? Because all of your life you're going to tambulira mbolimba. You will end up being a lie, you yourself. Wansonga werimba, era bwe werimba ogenda kujja onnimbe, oba olimba omuntu omulala, and sakoyo egende bwetyo. Time will come nga you're a lie, you yourself. You're a lie. Bwansonga tosobola kukkiriza bintu bimu. Where am I going? Oli mwana yakuzibwa in a good family, muina kasente, alhamdulillah, which is okay. Naye njagala nkubuuza ekibuuzo. Singa bukya kumakya, God forbid, singa bukya kumakya, family gy'okuliddemu, okimanyi, this is mommy, this is daddy, yeah, we have money, good. Singa bukya kumakya nga daddy waafudde oba nga mami waafudde, God forbid nga bonna bagenze. Ne bakugamba, well, you're here but you're not born here. Toli blood sibling waffe, meaning you have 0% ku bintu like ebintu bya daddy oba ebintu bya mami, tolina kyolina kufunako ku migabo gyabwe. How would you feel? Kale, feeling nga tugivuddeko. How can you handle that? Goli mu comfort zone yo, you know, you use that life yokuslayinga, which is okay. Which is okay, my sweetheart. But singa chikutukako ekintu ng'ekyo, how have you prepared? I'm talking about you who is above 24. Nenga nawe okyalina your parent to provide somehow, somewhere. Rent akubuzeeko oba agaanye, yes, bigaana. But you're ready to call your parent. I know. But there's certain things ebimalamu amaanyi. Okitegeera. Oba bw'okulira mu mbeera ya hustle kugamba there is a way your mindset changes. I know. Ngekyo tukigyeko. Njagala nkuteeke mu mbeera y'okuba nti yes, bazadde bo mukama abatutte. And there were these rich parents, which is okay. But time yokubeera nga babasomera eddaame, you are nowhere. Bamikwano, gw'omwana oba mmwe abaana, you have nothing, like not even a 0 cent ku bintu by'abazeeyi bammwe oba bya muzeeyi wammwe. What are you going to do? Mugenda kulwana, mugenda kuggyayo ebiso, you know. And what's more hateful about this is otuka time oba mugenda tuuka time when you're wishing your parents to die earlier so that you can get this fortune. Nga bukyali musobole okweyagala. Stupid. I'm sorry to use that kind of language, but chinyeeza. Nti ogenda kweteeka mu mbeera eyo, oba ogenda tuuka mu mbeera eyo wishinga your parent to die early, oba kale kugamba bwabanga ali mu 50s kyokka bambi naye musajja atoba mukazi wattu are praying to see you when you're getting somewhere. Kyokka naawe oli ku praying aba muzeeyi afa ddi, kale bw'afa njagala nfuneko at least ettaka ly'egundi balimpe, kuba tasobola ddi ku wakati
lwansonga akimanyi maybe you're not that responsible enough to handle that business, maybe you're not that responsible enough to handle that land, that the properties zalina. It's so annoying, but it's fortunate that they gave you education. Ekututewa, apart from being, you know, the good English speaker and those slay queens and those slay kings, apart from that, what has it being like coming from a rich family, what does it add to you? Because then nsubira chandibadde kikuwa ekyokuyiga nti okay, my parents are rich and I've got to maintain this. Okitegeera, nino mulaga nti yes daddy I worth it, mommy I worth it to be called your daughter or your son. Leave alone this slaying and selfies and, you know, where is the party, where are we going tonight, where are we going next weekend. Apart from that, ngochijeko, what else can you provide? Kuba musajja ate kugamba somehow ebintu ebimu bisesa nti you're going to come from a rich family, ofune a guy from a middle class, you know, and this is a person yamanyi nti you're going to contribute a 50-50 thing. Okitegeera kati gwe naawe yagala kubeera, you know, you slayer, yeah, munange byalaavu bizibu ogenda kakana ng'ogudde mulaavu n'omusajja nga he's not rich naye ng'omutima gye gwagala ogende, which is okay. Naye how are you going to sustain it? How are you going to just make it work out? Gwe muntu amanyidde okuslayinga, gwe muntu amanyidde, I don't know what I'm even saying slaying, like kugamba gwe ebibyo bya silver plate bw'obyagala. Naye nkubuuza ekibuuzo ekyokusatu, singa bukya ku makya ate nsaba nnyo, in fact before I go to the question, nsaba nnyo Mungu awangaze mukaddewo, amuwangaza mulage ku mwana gwe yazaalwa gwe yapreparinga, omwana gwe yassaamu ssente ng'amuweerera, omwana gw'alabiridde ng'amulaga nti bw'abanga yakulaga, if you're fortunate enough n'akulagako nti you know ssente ezijja wano, okitegeera, n'akulaga nti munnange bwe mba nga sikuwadde it's because of ABC and D, okitegeera. Njagala nnyo Mungu amuwangaze oyo gw'owulira ng'otuusa ogamba hamuze yawezezza ensanvu naye talina walaga. Nsaba Mungu amuwangaze nnyo, nsaba amuwangaze nnyo. Kwegamba we're setting like let's try to style up, tuleme kubeera ku .com era nga ya just, you know, having smartphones. No, tukikyuseemu. Nze kinnuma nnyo when I hear oba nze kale kaneweka example, it hurts me so much if I wake up and I called my mom nemugamba, you know what mommy, she's not rich, don't misquote me, but she has some money with her, so you know, go she work, she's working, and kagamba kinnuma nnyo okumukubira essimu nemugamba mami can you help me with 100,000? Okitegeera, there is a way it hurts. Naye kale yeah, I understand munange gwe bakumanyiza, it's okay. Naye singa bukya ku makya nga bw'oli muzeeyi agenze nga siwe bakuzaala nga bakugambye bobugagga tolina akola ekimu, tolina kyokoze ku myaka gy'obaddewo, okitegeera. Buchango weza 25, now you're reaching 30. Toina mwana, towasanga. Just you never know, you know, you this hit and run thing. They are taking your money, which I don't think it's okay. But to you, because you're the spender, it's okay. But Kali, how about reaching the 35? You're the very people again of where I'm to gamba. Anyway, I come from a rich family. I mean, there are those guys. I don't know. Sorry to excuse my language today, but waliwaba abantu ajja kukwana, you know, natandika you know, nze ni mutabani wa gundi, mazukulu wa gundi, all those rich names nga azikunemingira. So what?
like bw'obaleta manifesto yo girete nga go gameze looky, this is how I'm weighing, this is how I am, you know. Tombulira your parents before you even meet them or wanting to meet them. Because it's not them who are going to solve our problems, right? So before you coming out a bit like, yeah, I come from a rich family, when you're having nothing, and when you're reaching your 35s and your 40s, come on, style up. Before you sitting there and being like, daddy wanga ina mafamu, daddy wanga ina maduka, daddy wanga ina rentals, daddy wanga is very rich or is somehow rich. Before you having, in fact, you growing that mentality in your brains and being like, yeah, I'm safe because my dad worked, because my mom worked. Hey, gwe abana bo bali safe oba tozubira kuzaala kale gwe, are you safe? I know nze simanyi oba oli safe kuba I was a bit shocked, but then it really kind of was kind of real but not real. Kagamba nga kizibu okukkiriza but at the same time ng'olina okkiriza okitegeera kuba all you want from your parent is education. And if, alhamdulillah, if fortunately they give you that education, period, ebisigadde it's you to handle here and there. Please, va mu comfort zone yo. Genda tandika kunonya opportunities. Thank God, oyina connections. Your dad can talk to someone, your mom can talk to someone. Try to use those contacts or those connections right now when you still have a chance. Kuba nabo bennyini obalaba essaawa eno osobola omuyitako n'omugamba munange gundi munange mugagga gundi nsobola okutuula naye ku mmeeza when your parents are alive, when the person yakutwalayo akyaliwo. There are very few people abasobola okustandinga naawe when your parents are gone. Very few. Okitegeera nti essaawa eno osobola omukubira essimu n'omugamba hello mugagga gundi munange daddy abadde angambye nzijeko awo like you have a job opportunity n'ogenda, but when he's gone or she's gone kizibu nnyo. Bantu batono nnyo abajjukira nti bannange mutabani wa gundi bambi yaliwo gundi yambererawo. There are very few. Okitegeera bambi, I beg of you, before these scenarios reach at you or come to you, try to style up, try to revolve yourself. Like gezaako opportunity gy'olina nti you have connections. Kuba essaawa ya leero with Uganda, it's about connections. Ani akumanyi ni mwana waani naye tujja kutuuka essaawa nga kwegamba nga yali akumanyi gwe baali bakumanyiddeko naye takyaliwo, nga you lost the chance when you had it. Kati gikozesa essaawa eno bw'obanga ogirina ng'oli mu myaka egikola. Please go and look for a job. Yes, daddy walina, but try to make your own fortune. Kuba n'abaana bo tebagenda kulya za daddy sikyo, ezo zizo kulya kana oliddeko z'olidde. Try to find your way out. Kuba munange ebiseera ebisinga what we think or what we wish si bwe working out. Tubabeeka abaana bamu nga bazadde baali bagagga, but when the parents die, bannange ogenda okulaba ebintu bibuzeewo obubuzi nti munange anti banka gundi yali mubanja looni noli yali amubanja noli ne badda mu kusasula amabanja okukana yalekawo obuyumba bwe bugenze simanyi baali babubanja simanyi yali yabwewolirako. Like very much happen when we lose our parents. Mukama saba Allah, like I beg of you please tuwangalize bakadde baffe abakyabalina n'ababa bagenda kubeera okubayisa mu mbeera eno. Like it's I don't know, like kiina engeri gye kirumamu okitegeera. So before you reaching that extent yokubeera ng'oli desperate, because the moment you reach 28, 30, when you haven't done anything, ogenda kubeera more than desperate. Lwaki otuuka ku mbeera eyo ng'ate you still have chance nti bw'oba omaze mangu okusoma around 24 years or 23, tandikirawo okunoonya ekyokukola. Todda mu comfort zone nga mannange nkoye n'ebitabo nsooke mpummulemu eya who's going to be paying your bills. Kale bw'oba oli mu bakadde bo, who's going to buy you clothes? Bebagenda ozigula. If you're fortunate enough nga bagaga bagenda zigula, which is okay. Naye era ajja tuuka ekiraga
But yeah, some parents can't say it to you straight to you into Monag. I think you're now a man or a woman. Don't you think you can provide for yourself? Ngabacho chibagamba. Lwansonga kulaba oli under his or her custody. Naye nawe otuuka 25 ugamba. Naye waka wano nkyajaawo. That's our African way of thinking, which is okay. So if you still have a chance, muchina connections because the second before things get worse. I'm not saying that they're going to get worse, but I mean, try to change call, please. Yes, coming from a humble family, it's nothing like you shouldn't be looking for opportunities or more open doors because you come from a humble family. And no, my dear, nachote chikuli meeting. Ate ate china kutekamu comfort zone nti munnange anti ewaffe tuli baavu tulina kuba baavu nejjeja yali mwavu byebiki. Come on. They say if you come from a poor family, a rich family should come from you. I know what I'm saying, it right. Ndigo okuva mu family y'abaavu kugamba tekitegeeza nti nawe family ekuvaamu inakubanja kugamba leka family ngagga gwe kuveemu. It's not the problem your parents to raise you in a poor family, but it will be your problem if you raise your kids from a poor family. So I'm just begging you, my fellow, age mates, about Singapore, about Charlie, baby, but when you're coming this end, please. We're setting a balloon if you still have the opportunity, because the singer was like revolve yourself. No, but all I'm saying is like tandika wekintu ekikyo tobeera nnyo dependent ku bantu abalala ebintu ebyo bimenya nti ogenda tuuka n'ekiseera bw'oba kyakufumbirwa obeera dependent eri omwami oba omukyalawo like obeera awo ng'otama butami. When you're not a provider, meaning you're dependent. And of course, munange abantu wera jakulabirira leero luli, but time will come naye agambe nayo why ono gwendeta ndeeta yaleeta ddi okitegeera. So try to revolve up, style up. Yeah, tukiteeke ku ddaala eddala naye mbaagala nnyo neeyanziza mwena baloosa kaddeewedde neyanzige naawe mukwano alaba video no sharing no liking no commenting. I love you Hawapasha bint Akram. I love you. Who else? Sulaina Kabenge nkagala nnyo. Hamke Hamisolik nkwagala nnyo. Zamholics, I love you. Omulungi ombwats omukyala Mariam Male nkagala nnyo. Abaana ba Fire Stars dancers, I love you guys. Bambi neyanziza nnyo obutatoswaza n'abawagizi toyanziza nnyo okutuwagira. We won the 1M eco challenge ya slow down. We took the 1M home, Bambi. In this quarantine, we took it. Same obubi, but thank you so much. About voting ku Twitter, Instagram, Facebook, yonna tweyanzege. Njagala okutumirako team ya Fire yonna group, WhatsApp group, mbagala nnyo buli alimu mwenna. Like I love you so much. Naba dancers mwenna mwebale nnyo Bambi. Morgan Nefiki, thank you. Then I'm forgetting your name. I don't know why. Nainga mbagala nnyo. Prince K ne Manager Tony, I love you guys, Bambi. Thank you so much. Amani mwena ge mwatekamu. I really appreciate tweyanzige. You guys have never let me down. That's why I'm so proud of you. Yeah. So what else? Njagala okujukiza nti gwe wena ino mukolo ayina embaga ayina birthday party kwanjula. You are function you take after quarantine. Please call us on 0757-081934 Njidameri North Musanvu Tano Musanvu North Munane Mumwenda Satu Nyamanija Tony omuntu oseko mukwana kubulire tukwenda kolya bay sentemeka tugenda kuberanga otufuna otya ate nabyo byonna mukwano obifune abo wenyini mbagala nnyo muzikirize mbasimu makulwaliro nenga tuwera ya subscribe nga Bambi ate bolabanga kanyumye sharing commenting ndekerawo comment oyinza okumbulira omulama gwe yagala tuddeko okwogeraho
oba kiki oyagala twongeremu ate mu program gakwebwa muno nja kuba neyanziza nnyo neyanzike nze Lucky the Best eno Lucky the Best YouTube channel ate nga program ebeera gakwebwa muno nshayire mkwano assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh love you